Kavuton Music kuli mbabuza kumwenaba na Uganda abatulaba okwetolola ensi yonna era ne tubebaza okuba nti mwenyigira mu nteekateeka za fezo nanga we zibazize yonna gye tutambulira gye tunoonya amawulire ebifaananyi gye batuwadde emirimu okuba nga tukola ebyenjawulo gye tutwala kamera zaffe ennungi okuba nga tujjayo omukolo gwo negulabika bulungi mwenna tubebaza nti mu nteekateeka ezo muzenyigiramu bulungi okusingira ddala mmwe abanyiga mu video ezo ne muziraba ne musubscribinga ne musharinga video zaffe ate era wetubasanga ne mutubiginga ne mugamba nti walai alujja ne timu yo muli bakabi nnyo mwe bali kubanga attention nga muzikwasaganya bulungi ngera bujo enzi jamba gamba anti nawe ayina omukologo nga wali agadde okubeera nga tugukwatira osobola kubanga otukontaktinga ne tubeera nga tukwatagana naawe n'ogugwo ne gubeera mu akayivu ku platformu eno so ensonga zikyali za mukolo gwa Robert Kayanja Jr. eranga wano wetuli ku byonna bye mwakalaba njaga tubirenga tubayisaamu ko ne ku ngeri gye batesetese omukolo guno okuviira ddala ku kanisa erubaga embeera yabadde nnungi nnyo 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 batimbye ekkanisa kwegamba nga oyinza okukuba maakafaani ne weebuuza ddala wa wetuli okusinziira ku nteekateeka amataranga gaaka nga nabadde omuddugavu okyuka n'ofaanana omuzungu omukyala mu mbeera emu oba endala kusa n'abonna ababadde bamwerekeddeko okwegamba yo enteekateeka kasente kaabaddemu decoration center yazitwalidde ddala engeri gye badekoletinze ddala olunaku lwabadde lwanjawulo nnyo nga mukama afuga nyongera okubuuza ku balokole okuviira ddala mu kkanisa ey'omusumba Robert Kayanja ne Mami Jessica Kayanja n'abalokole mu ggwanga lyonna kusa n'abannayuganda okutwaliza ewamu mwenna abadde baagaliza kapo eno ebirungi buli omu gye wabadde ng'osaba kugamba nti weebale nnyo kubeera ng'ate weenyigidde mu mukolo guno enembaga esanze omuvubuka omuto n'omwana omuwala omuto omwana waffe wa wano n'omuzungu kwegamba love weri wano muguno omukolo kisi si kive amanya abamu kisi tuziga tuzikolera ne rehearsals nga tugenda mu mbaga naye kati ewali love y'abana ababiri bo kisi ebira saini ya mukwano kwana tera bagikolera mu kiseera ekituufu nga ababiri bimaze okubeera nga mwami na mukyala mu bufumbo obutukuvu so mu mbeera emu oba endala kiba kikkirizibwa bulungi nnyo so obeera ngaolabye ku mbeera efaananako bweti tobaako wootira ate era tokyongerayo nnyo tovuga nnyo fayiro mu mbeera nti olw'okuba ggwe oyinza okuba nga tosobola kukola ekyo tekitegeeza nti oyo akikoze tekimukakatako okuba ng'akikola naddala ng'abantu abali mu kulaga ensi nti officially mwami na mukyala so ng'oggyeko decoration eyabadde mu kkanisa amamotoka ag'ebbeeyi agaavugiddwa abagenyi ab'ebitiibwa abazze mu kkanisa omusumba ow'amaanyi okuba nti ye yabagasse omwami musumba Robert Kayanja ne Mami Jessica Kayanja bagenze ku reception ku Lake Victoria Serena Lake Victoria oba Serena Kigo side zawo ekigo era ne babeeranga gye basinkanidde bajye bamiitingidde abagenyi baabwe ku reception eyabadde naye ateetekeddwa obulungi mu tent eyabbeeyi tent eyabaddeko ne gate ng'era nayo bagitimbye bulungi nnyo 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 ba ashes mwabaddemu abaana abaffe nga bali presentings owaffe omulenzi Kayanja Robert Jr. teranga ku side eyabakyala nakwo wabaddewo bakkala enjeru nga bawerako era nga twalabye nga baana bangi nnyaawo emperekeze kwegamba zonna zaavuddeyo bulungi so wakati mu mbeera twongera okuba nga tubategeeza nti ebifaananyi tetunnakoma kubawa tukyalina ebifaananyi bingi nnyo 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 indeed guno omukolo gwabadde mulungi nnyo in fact somewhere gwawandiikiddwa on record okubeera nti nagyo gyegimu ku mikolo gye tufunye mu ggwanga nga gwa bbeeyi nga gutekeddwateekeddwa bulungi nga teri mbeera yonna yonna eremesa so n'olwekyo akugamba nti laba ku mbeera eno ate mu maaso awo twongere okuba tubawa ebirala naddala gwanyumira emikolo ateekateeka okubeera nga naawe ogenda mu mikolo ayagala ayagaliza ekkanisa eya mwami Robert Kayanja ebirungi ate naawe ayagala embeera y'okuba ng'oyagaliza abaagala n'abatuuse ku kkula weeriti kale nze lujja ku Kavuton Music mbagamba nti temuvaawo tukyaleeta ebirala bingi.
Amanya nze Nsuga Mustafa, nkola ne Al Hilal Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba nti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era eyina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo egya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017 66992 ne MTN 07892242 30 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.